kiwato era owanikemu ukamenyera kukyusamu kati yogera ebigambo ebyenjawulo. Hello bakwano babisizaako abanyagaga Senga mbebaza mwenna olw'okumpagira mbebaza abasubscribers ku channel ya Senga neyanzege mbebaza obuwagizi. Olunaku lwaleero tugenda kusoma ku bintu ebireetera omukyalo okubeera nga tabowa mu buliri okitegeera nga tabowa mwami we wabeera nga amuzina. Ensonga esooka abakyala tuyige okukokoonya ku baami okitegeera mwami we wabeera nga yakadda waati ku mulimu yiga engeri gy'omukokoonyaamuko ku mmana mukokoonye mwami mulageeko omukokoonya omusike eriyo n'olwekyo ojja kubeera nga tobowa mu kwezina kw'omukyala. Yiga okusaagasaagako omwami watta weesuuleko ku buliri omudigirizeeko ku bbina. Ekintu ekyokulala kye tugenda okwogerako ekireetera omukyalo okubeera nga tabowa mu kwezina bye bigambo by'okozesa ng'omwami abadde akuzina. Olina okuyiga ebigambo ebisikiriza omwami n'akuzina non-stop kasitabeera nga amaze okuteekamu mukira. Ebigambo okugeza omwami waaba nga akuzina ng'agenda okuyingira bw'ati musanyukire mugambe nsanyusa okulaba oba ogambe nti leero mwami nkuwulidde oba kitegeera yogera yiiya beera mutetenkanya mukyala yiiya ebigambo ebisobola okusikiriza omwami kola ki okukuzina nga tomubowa. Omwami waaba akutaddemu bw'ati omukira ng'akuzina mugambe ebigambo nti ngonsimbye nnyo leero oba kitegeera leero mwami ngonzinye wala ngonzinye mu kisenge okimanyi nti nonzinye mu kisenge okimanyi nti nneebye mu manayo okimanyi nti nno leero onzinye byanjawulo okimanyi nti leero onzinye ebisokwani oba kitegeera tukuyitanga okusikina naye nga osikina ebigambo ebisikiriza omwami n'abeera nga tukola ki nga tomubowa. Mugambe hani omukira gujjeeyo okumunda guteekeko ebweru okitegeera. Abakyala abalina amazzi ga ttaapu tegaliiko nti gajja lwakumala omwami mugambe nti hani vaayo ku munda nkubaako ku mazzi oba kitegeera so akukubemu ku mazzi ogayiwe ate omugambe nziddamu munda yongezaamu ku sipiidi okimanyi nti era onzina osooba. Yiiya ebigambo ebireetera omwami okubeera nga tomubowa ng'akuzina mugambe nzinaako waggulu nzinaako wansi nzinaako n'omusaidi okimanyi nti ngenda kukumiimamuko omumiimemuko kumbuleero sikamukka bwoti ng'akuzina mugambe nti ngenda kukola ki kuwanikamuko ku kiwato era owanikemu mugambe ngenda kukyusamuko kati yogera ebigambo ebyenjawulo. Omwami wo muwemuleko akatonotono akatasusse bireetera abakyala okubeera nga tebabowa mu buliri okubeera ng'olina okuyiga okwekozaakoza ebintu nto eri omusajja wo osobola omubikkulira ku bbina nga yakadda ne weesuula ku buliri n'obanga mubikkulirako kuki ambikkulirako ku bbina ogambye osobola omulaga ku bisambi ng'ali awo atudde osobola omubikkulirako ku manawooti ng'ali awo atudde n'omulagako n'omala n'ogibikkako. Ebintu ebirala ebireetera omukyala okubeera nga tabowa mu kwezina ekyokulala okubeera omusanyufu ng'omwami akomyewo ng'ogenda okuyingira obuliri nga bagenda okuzina beera musanyufu bisaawa teekako sipayiro nabagamba okuyiga okutambuza omubiri ng'omusajja akukutteko mukamangu oba okitegeera yiga we batambuza omubiri ogwo ng'omusajja abadde akukutteko bw'ati obeera tobowa mu kwezina
omubiri gino mubere ne speed mubiri nti omusajja wakwata wati kyuka mangu mumi oba twandikiise nti oba okwemoola naye okutambuza omubiri ng'omusajja akuzina oba ng'agenda okuzina kintu kikulu nnyo kireetera okubeera nga tobowa mu kwezina kw'omukyala. Ekintu ekirala abakyala ekireetera omwami okubeera nga akuzina nga teyeebowa enkyusa y'ekiwato. Enkyusa y'ekiwato omwami waaba akuyingidde sibanga asitulamu oba okitegeera omuwanikemu kitegeeza oba omutuuka wabeera nga olaba nga akoze eki ng'akuba sipiidi y'amaanyi mu kiikamu akendeeze sipiidi. Ennyola y'ekiwato yeereetera omusajja sipiidi gy'agenda okukuzinirako omukyala banga akendeezaamu okitegeera banga awanika ate oba engassa oba osobola munooneko beera nga okola ki oteekamu ebisoko ebireetera omwami okubeera nga waaba akuzina nga teekola ki nga teyeebowa. Mpozi ekirala kye ngenda okukugamba mutambuzeeko engalo muweeweete nze basiibudde musiibe bulungi musube bulungi mwebale kusubscribinga nakulayikinga kitegeera mukikube mukisusse mukiwanike kale bye.